Mukama abadde wakisa. Ffe tuyise mu masasi, tuyise mu busosoze ku mirimu eyo. Naye Katonda buli omu amuteeka wa waasaana. So let us be appreciative. Twebaza Omukama akatono ke tufunye omwaka guno. Oyinza okubanga omwaka guno tolwadde. Era nakyo kyebalize Katonda. Kuba oli eno ogamba Christmas, Boxing Day, naye abantu bali mulago. Abantu baliko okusijeni mu ddwaliro. So twebaze Katonda olw'okuba nti tukyali balamu. Twebaze Katonda olw'okuba nti ffenna abali wano teri ali mu ddwaliro. People, you take life for granted. Naye omwaka guno bingi nnyo ebyokwebaza Katonda. Katonda akoze ebikulu. Katonda atukoledde ebikulu omwaka guno. Ffe baani bw'oba oyina ky'ofunye omwaka guno weebaze Katonda. Nze, this has been my best year so far. Abantu banjagadde, ntambudde n'abantu, nkolaganye n'abantu, abantu bansembezza. Nze omwaka guno sitoma. Osegeera. So Katonda akyusa embeera. Bwe weesiga Katonda era akutwala eyo gy'olina okuba. Ffe baani abantu ne batuwogerera, abo baasama bwasami. Laba emmotoka ze tuvuga. Abo baasama bwasami. Laba amataka ge tuyina. Abo babuloga tebategeera. Laba gye tukola. Katonda alaze obukulu bw'omwaka guno. God has shown his power. Era nze sitoma. So nekwasa Katonda zonna entalo z'ensi nenzimulekera. Kwe kulabikako nno yaddeko ng'omubiki, ng'omubi omweru. Abantu bampalanye, abantu mundoze, abantu munjogeredde, but I'm still standing. Hallelujah. Katonda aweebwe ekitiibwa. Katonda aweebwe ekitiibwa. Mukama asiimwe. Bannaffe bangi bafudde. Naye ffe tukyali balamu. So omwaka guno I really want to thank God. Njagala okwebaza Katonda ku byankoledde. Nebaza abantu mwenna omwaka guno abandabye. Nze tebampa award. Buli mwaka Junior tebampa award. Nenga ku social media wano nze omu kubasinga following. Nawe ogenda okuwulira best biki bazeewadde. Kubanga award mu Uganda zasigala z'abaluganda bakona ba mikwano. Wano Isima yafa tebamuwadde award. Yamala kufa buli amu. Isima ali w'amaanyi. Award kije mwamuwanga mulamu. Nze Junior tebampadde award. Naye award gye nsinga okuba nayo Mukama Katonda. Katonda yabadde mwene ensonga. Ffe banne Katonda atusitudde. Ne tuyita mu masasi, ne tuyita mu busosoze, ne tuyita mu bataagaliza. Wano mu Uganda abantu boogera. Atayina ne beewaana abayinawo nga bo baliki. Abali beewaga okufiisa nze bamaliriza bafukamidde. Abali beewaga okufiisa nze bamaliriza bakoze ki? Bafukamidde. Mukama asiimwe. Nze Katonda muweera obujulizi. Banne mwekwase sapule. Zuukuka essaawa 9 osabe. Tokisegeera. Zuukuka essaawa 9 ogw'ekiro okwate sapule osabe. Omugambe Biikira Maria ow'ekisa. Nyamba. Baatufiisanga. Tebaatwagala mu ntandikwa kati batukubira enduulu. Baatulwanisa mu ntandikwa kati batweguya. Batukubira amasimu. Joni yoliwa. Mu ntandikwa baga tetulina bye tuwogera. Oyo ayasama bwasami. Naye Katonda yabadde mwene ensonga omwaka guno. Nze ndabye ebikulu, ndabye ku maanyi ga Katonda.
Okitegedde ekintu ekyo. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. So n'olwekyo baatulwanisa ne batuwogerera. Oyo talina gy'akola. Oyo talina mulimo. Leero bajja tubayambe. Leero beebo bennyini abajja Junior nina obuzibu ku ttaka lyange be batukubira amasimu abo. Abaddanga mu zi station oyo talina mulimo. Naye kati buli gwe babbako ettaka Junior ettaka lyange baali tutte. Mukama yeebazibwe. Bajja kufukamira. Bamala ne bafukamira ne bakusinza olw'ekitiibwa kya Katonda. Nze kyovula sikyeguya nsi yenneeguya. Nze Isima yabeerangawo wano. Era Isima jajja gudu jajja ki awaadi ziriwa ze mwamuwa bwe yafa ne muleeta ebimuli. Yensi mwe tuwangaalira abantu balina amaziga ku mitima. Obusungu bweyongedde mu bantu naye temuggwamu ssuubi. Mukama ayanguwa abasanyuse. Omwaka ogujja 2024 ogenda funa ekyamagero. Nkubuulira toggwamu maanyi muganda wange. Atalina mmotoka ojja kugivuga. Atannazimba omwaka ogujja Katonda agenda kuwa ssente ozimbe. Temuggwamu ssuubi. Katonda kye yakuwa oli kifuna nga tonnava mu nsi eno. Katonda buli kye yakutegekera okufuna ojja kukifuna nga tolwanye, nga tovumye, nga toyombye n'abantu. Nze ndabye ebikulu. Ndabye ebikulu. Mukama n'akuwa miliyoni 50, n'akuwa miliyoni 10. Bannange buli omu ajja funa ekyamagero. Mubeere bagumiikiriza. Mubeere bagumiikiriza. Ofa kinensi. Ne muwala n'abantu olowooza ono yatutte setezo ono yatwala nedda. Mukama ayanguwako akusanyuse. Muyina amaziga ku mitima. Abantu baba frustratinze. Okoledde abantu ebirungi tebakusiimye. Toggwamu maanyi. Mukama asiimwe. Luhanga asiimwe. Nze mbabuulira. So n'olwekyo tetwetaaga nnyo kuyomba kuleekaana na nsi eno. Buli kimu Katonda ajja kukikuwa. Sente ziyinza okubula ku myaka 5 n'ozifuna ku 7. So n'olwekyo Katonda yeebazibwe. Omwaka guno Katonda akoze ebikulu mu bulamu bw'abantu. Katonda agabiridde abantu. Katonda ayimusizza abantu. Osegeera. So n'olwekyo we really have to praise the Lord. We really have to be thankful to the Almighty God.